Essula ya 23. Bino bye bigambo bya Dawudi eby'enkomerero. Dawudi mutabani wa Yese ayogera, era omusajja yagulumizibwa waggulu ayogera, Katonda wa Yakobo gwe yafukako amafuta, era asanyusa olwa Zabbuli za Isirayiri. Omwoyo gwa Mukama gwayogerera mu nze, ekigambo kye ne kiba ku lulimi lwange. Katonda wa Isirayiri yayogera, lwazi lwa Isirayiri yaŋŋamba, omuntu afuga abantu n'obutuukirivu, afuga ng'atya Katonda, aliba ng'omusana gw'enkya enjuba bw'evaayo, obudde obw'enkya obutaliiko bire, omuddo omugonvu bwe guva mu ttaka, olw'okwaka okutangalijja enkuba ng'ekedde. Mazima ennyumba yange si bw'eri bw'eti eri Katonda, naye yalagaana nange endagaano eterivaawo, eyeeteeseteese mu byonna era ey'enkalakkalira, kubanga bwe bulokozi bwange bwonna, era kye neegomba kyonna newaakubadde nga takikuza. Naye abatatya Katonda bonna balibanga amaggwa ag'okusindikibwa, kubanga tegayinza kukwatibwa na mukono. Naye omuntu agakomako kimugwanira okubeerera ddala n'ekyuma n'olunyago lw'effumu, era agalyokerwa ddala omuliro mu kifo kyago. Gano ge mannya ag'abasajja ab'amaanyi Dawudi be yalina: Yosebu-Basusebesi Omutakemoni, omukulu w'abaami, era bwe yali bw'atyo Adino Omwezeni, eyalwana n'olunaana abattirwa awamu. Eriyazaali n'amuddirira, mutabani wa Dodayi omwana w'Omwakoki, omu ku basajja abasatu ab'amaanyi abaali ne Dawudi, bwe baasoomooza Abafirisuuti abaali bakuŋŋaaniddeyo okulwana, n'abasajja ba Isirayiri nga bagenze. N'agolokoka n'atta Abafirisuuti, omukono gwe ne gukoowa, omukono gwe ne gwegatta n'ekitala. Mukama n'aleeta okuwangula okunene ku lunaku olwo. Abantu ne baddayo ennyuma we okunyaga obunyazi. Ne Sama mutabani wa Age Omukalali ye yamuddirira. Awo Abafirisuuti baali bakuŋŋaanye okuba ekibiina awaali omusiro gw'ebijanjaalo, abantu ne badduka Abafirisuuti. Naye ye n'ayimirira wakati mu musiri n'agukuuma, n'atta Abafirisuuti. Mukama n'aleeta okuwangula okunene. N'abasatu ku bakulu 30 ne baserengeta ne bajja eri Dawudi mu biro eby'amakungula eri empuku Adulamu. N'ekibiina ky'Abafirisuuti baali basiisidde mu kiwonvu Lefayimu. Era Dawudi yali mu mpuku mu biro ebyo, n'Abafirisuuti ab'omu kigo baali mu Besirekemu. Awo Dawudi ne yeegomba n'ayogera nti, singa wabaddewo anannywesa amazzi agava mu luzzi olw'e Besirekemu oluli ku wankaaki. N'abasajja abasatu ab'amaanyi ne bawaguza mu ggye ly'Abafirisuuti ne basena amazzi mu luzzi olw'e Besirekemu olwali ku wankaaki, ne bagatwala ne bagaleetera Dawudi, naye n'atakkiriza kunywako, naye n'agafuka eri Mukama. N'ayogera nti, kiddire eri, Ayi Mukama, nze okukola kino, nnywa omusaayi gw'abasajja abagenze n'obulamu bwabwe. Kyeyava agaana okunywako ebyo abasajja abasatu ab'amaanyi bye baakola. Ne Abisaayi muganda wa Yowaabu mutabani wa Zeruyiya ye yali omukulu w'abasatu abo, n'agalula effumu lye okulwana n'300 n'abatta, n'aba n'erinnya mu abo abasatu. Teyali wa kitiibwa okusinga abasatu abo, kyeyava afuuka omukulu waabwe, era naye teyatuuka ku basatu abo ab'olubereberye. Ne Benaya mutabani wa Yekoyaada omwana w'omusajja omuzira w'e Kabuzeeri, eyakola eby'amaanyi, n'atta batabani ba Aliyeri wa Mowaabu bombi, era yaserengeta n'atta empologoma wakati mu bunnya mu biro eby'omuzira. Era yatta Omumisiri, omusajja omulungi, era Omumisiri yali akutte effumu mu mukono gwe, naye n'aserengeta gy'ali ng'alina omuggo, n'asika effumu n'aliggya mu mukono gw'Omumisiri, n'amutta n'effumu lye ye. Ebyo Benaya mutabani wa Yekoyaada bye yakola, n'aba n'erinnya mu basatu abo ab'amaanyi. Yasinga ekitiibwa abo 30, naye teyatuuka ku basatu abo ab'olubereberye. Dawudi n'amufuula omukulu w'abakuumi. Ne Asakeri muganda wa Yowaabu yali wa ku 30 abo. Erukanani mutabani wa Dodo Omubesirekemu, Sama Omukalodi, Erika Omukalodi, Kerezi Omupaluti, Ira mutabani wa Ikesi Omutekowa, Abiyezeri Omwanasosi, Mebunayi Omukusaayi, Zalumoni Omwakowa, Makalayi Omunetofa, Kerebu mutabani wa Baana Omunetofa,
Ittayi mutabani wa Libayi ow'e Gibeya eky'abaana ba Benyamini, Benaya Omupirasoni, Kiddayi ow'oku bugga obw'e Geyasi, Abi Aluboni Omwalubaasi, Azumavesi Omubalukumi, Eriyaba Omusaluboni, batabani ba Yaseni, Yonasani, Sama Omukalali, Akiyamu mutabani wa Salali Omwalali, Erifereti mutabani wa Akasubayi omwana w'Omumakasi, Eriyamu mutabani wa Akisoferi Omugiro, Kezulo Omukalumeeri, Paalayi Omwalubi, Igali mutabani wa Nasani ow'e Zoba, Bani Omugaadi, Zereki Omwamoni, Nakalayi Omubeerosi abaatwaliranga ebyokulwanyisa Yowaabu mutabani wa Zeruyiya, Ira Omuyisuli, Galebu Omuyisuli, Uliya Omukiiti, omuwendo gwa bonna 37.